mfulume waka mchala wange bwangu mu kifuba abatayagala akonta kuba batalishu wanti anafuna mukisa omulala okundaba abana bange we mba mfuluma kumacha you know boba msibula kawalaka akatoka kwa mchifuwa nga tekagala kuta baka kuta kagamba tata promise you will come back. Atemwa tuye kazanyo nkirizi owa TikTok akolanga Bobi Wine omukulu amanyiddwa nga Swag Nation oluvanyuma atemwa tu olokuona drone ekiro ekikeseza olwalero atemwa tu kyaddaaki alabudwa kubigenda okudirira kumukutu ogwa PROJOURN Media na gamba video soka ngono julaikinga atemwa tunajuliriza mpaka lwegwako olo no commentinga endowooza yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain mbagamba muli big nyo kata mwebali kubanga te kumukutu kwemuli. Yes, nsonga ziba za maulire na kuwadeko story kumacha atemwa tu eyomukulu amanyiddwa nga Swag Nation ngono yeguliride erinya okubako engeri jakolamu nga omukulu Bobi Wine n'engeri jamufananyamu atemwa tu okuvanti olunako olweggulo kata awambibwe mu drone oluvanyuma lwa drone za musazeko kubanga zimuwamba na yolo okubanti aine ekibinja kyabavubuka kyatambula nacho oba timu ye jakola nayo na dala emirimu gino ejja TikTok na timu atu yasobodde okubanga awona basobodde okubanga atemwa tu bakola ki bamutasa nabanga teyasobodde kubanga atawambibwa era mu mbeera eyo omukulu ono Swag Nation yavuddeyo nabanga asindika obubaka direct ku mukutugwe ogwa Facebook na nyonyola buli omu nga kiki mwatu nga chichi echabaddewo na yate bamulabudde oluvanyuma lw'okubanga asimatuse drone ya jeno yoweri tibwabura Museveni okubanga emutwala ne bamugamba nti yagendereze abantu abamukubirwa amasimu abagezaako okuba nti bamulimbalimba okumuwa obulango balangira ku social media olw'ensonga nti essaawa zino obulamu bwe buli matiga baagala bamunoonyerezeeko olwo mwatu kasita bamuteeka mu drone bagende bambuze ebibuuzo bye twawulira abana bibali bogera abawambibwako mu drone omuli Bobi Wine akusasula sente meka omuli ebibuzo nga lwaki ogoberera nyo Bobi Wine nga takusasula ebintu ngebyo atemwa tu bamulabudde ni bamugamba yegendereze abantu nebifo mwatambulira olw'ensonga nti abasajja bano kasaba kuteekako eriiso ate kizibu kyali kujjako pakanga amaze okuyola so mu mbeera eyo omukulu Swag Nation bamulabudde ne bamugamba agezeeko okubanga yegendereza naye nga naye ekimuli ku mumwa yeebuuza kiki kye bamwagaza lwaki omuntu aba ayagala okuwamba munne ng'ate alina engeri gy'afunamu ekintu kyakola ng'ate alina engeri naye gy'agezaako okuyiiya obulamu okubaako watuuka naye nga ku mukutu PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.